nonya okubeera omuntu omuwendo. Abavubuka bangi naddala mu kiseera kino actually kyongedde okutuyigiriza n'okutusomesa. Abafuna ensimbi si be babakeera okuzinoonya, wabula abo abalina omuwendo mu bo abalala gwe beetaaga. Olwaleero bw'oyogera ku linnya Golola, oli amanya nti ezo nsambaggere. Bw'oyogera ku linnya Kamiliyoni, oli amanya nti okukuyimba. Mwattu bw'ojja ku BBS n'oyogera Solomoni, oli amanya nti kukwata bifaananyi, kubanga era nakati yakwata ebifaananyi bino. Naye gwe bwe boogera ku linnya lyo, abantu bategeera ki? Bwe babanga bwe boogera ku linnya lyo, tewali kijja mu bwongo bw'abantu, kitegeeza tewali kye waakutte owambagatanya, okutta ebintu bingi naye tewali kye weekakasa. Ekiseera kino kyongedde okutukakasa nti oli bw'aba musawo bagenda kumunoonya. Omuntu ategedde kyali akatereke buli kiseera kabeerawo. Kankubulire, oba biseera birungi oba biseera bibi, oba biseera byangu oba biseera bizibu, gwonneetaaga. Lwaki? Kubanga nategeera kyendi. Kakati bw'obanga tonnafuna nsimbi, totya nakweraliikira nti ensimbi tezinnajja. Zimba omuwendo muggwe. Oteekwa okuzimba omuwendo muggwe ng'ensi tesobola kukwewala. They can't ignore you. Ne bwe baba nga basobola okukwewala, nga waliwo omulala asobola okukola ky'okola, tonnaba kuzimba muwendo muggwe. Zimba omuwendo otuuke ku mutendera nga bwe boogera kukwera, gwe wekka gwe bateekwa okusooka okulowoozaako ng'ayera. Bwe boogera ku kuyimba, gwe wekka ateekwa okusooka okulowoozebwako ng'abanaasanyusa beene. Bwe boogera ku bawandiisi, nga gwe muwandiisi asookerwako okwogerwako. Wano waliwo omukyala atera okulongoosa ebitabo naddala eby'Oluganda, muyita mukyala Narok, nti bw'oba owandiika ekitabo nga kya Luganda, erinnya lye lijja mangu olw'omuwendo gw'azimbye mu ye. Kale omuwendo gwo muwendo ki? Obanga tolina muwendo gw'ozimbye mu ggwe, n'ensimbi z'ojja okufuna buli omwana akuwanga ezo z'alaba ezikusaanidde. Naye waliwo abantu abatunuulirwa n'agenda okumuwa ensimbi n'atya, nga yeebuuza ono asaana mmeka olw'omuwendo gwe omunene. Ensi egenda kukunoonya olw'omuwendo gwo. Ensi tekusasula ekyo ky'oyagala, ensi ekusasula ekyo ky'ogwanidde. Naye weebuuze, ogwanidde ki? Bangi bazimbye omuwendo ne bazimba obulamu bwabwe ne bukula. Naawe oba abalaba kisobola, naawe osobola.